Suzan Makula ne Ray P bongedde okulumya Bobi Wine bannange obutambi ogenda kubanga ate obufuna maaso awo Sister Junior oba Tamale Mirundi Junior naye muyina nga atwala antikaduuka simanyi bino byo gye bigenda kuggwera. Fifidaqueen naye avudde mu mbeera n'atabukira gavumenti ye Uganda olw'okwagala okuwera emmwanyi mu Uganda. Mugamba mutya mwasibye mutya bantu bange, kansubire nti muli bulungi ba mikwano nga enkola yaffe. Mbasaba video no mugimpere like era n'ensaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Sylvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyigene mu notification bell limesi wanga byonna byemba nteekayo wano ku Sylvia News Extra. Nenyongera okusabira mwenna abalwadde abakosefu tisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano. BF Suma Herbal Research Clinic bajanjabisa ddagala lya butonde era nga bajjanjaba endwadde zonna bakubireko mukwano ate weefunire ebisinga otoddeeyo n'olumizi w'ebirwadde ebitategeerekeka nga ate aba BF Suma webali munnange muntu wange sigenda kulisa era nga nkutandise ne Sister Junior wamu ne mwana muwala Ruilaiti ono nno avuddeyo n'agamba nti yo okumanya antikaduuka tamwagala newaafuse tasobola kulingirizawo nenga bino nno babyogedde oluvannyuma lwa antikaduuka okubagattanga kakota Sister Junior ne Ruilaiti n'abayisaamu eggaali ndowooza nawe munnange basazeewo bamuddize naye baba leero kaatukaabira ate ennaku zino munnange abadde aludde okukaaba mbi nga yeekumakumako antikaduuka waafuse olabiragala zigatta antikaduuka akusinga buguzuba ennene ayina maki ayina zibula ennene katya abaho kiki antikaduuka nga amabina yagajjawaku obwo obugulu obumulinga pensu ayina zubula nnene babaze kyemumanyiiko ayina obwaguuga wakusinga bane antikaduuka mukazi abawo wali akukaduuka nze namulabako obugundi nalabanga ku apu eno nga simumanyi ng'alidde baana ate aguluba n'omusango gwa Pretty Nicole nze namulaba mu vidiyo ze soka otunnyonnyole batugamba wali ku Pretty Nicole lwaki wali okabaasanya akaana akato ng'oli akaana akato mazima ddala nze seebakana bawala batalina adresi naawe badde ki Pretty Nicole talina adresi ate nga yakirya nedda ndeka naawe nedda naawe bandeetera obukakafu ate olyawo weegaana ababukuleetera bayaaye naawe omuntu gw'olabye leero n'omusajja leero n'enkya n'omulanga nange Franka nzira kwezo olayini nze oli namuyamba Franka ebyo bifaako sobola ne wa respect ye eri bulaiti nze okwana Pretty Nicole nkwana mu ggwe ate gwe oli kakidi kunze baaba kala at least sifuniramu ddala sali musale lwaki mba ngendera kubasabirizi nga nsobola okufuna omukulu yennyini Junior kobawo video nsaaga nekora kisiru Junior komaga ku recording ngoro mu video najye nejwara kisiru Sister Junior ne Ruilaiti munanga ate kyakabagala kuddamu kukaabya antikaduuka ate munange ennaku zino abadde aludde okukaabakaaba munange andowooza amaziga gabadde gabulamu naye kati kebamwogeddeko Linda agenda kukaaba asinge n'ennyaanya nenga wetuli munange bwenkuzaako eno ewa Nakito Ray P mukyala bindeeba olwo nno nga yavaayo n'agamba nti awo omukulembeze w'eggwanga abeeranga kati ye katonda w'oku nsi nze nga nze kyesitaawagira n'abantu abalala naye munange ayongedde okulumya Bobi Wine bw'atyo munange bw'alabisa agambye muvume munkole bye mwagala munvume omunyindo omunene simanyi omulinosia simanyi bigendedde wanene munayinze nyongera obajjukiza obulamu butambulira ddala nga ate
we nabo balandi eno ne famire yange n'ebinde bawanyiganyigako kati mmwe mwogere kuba mulina obudde temulina byakola naye mbu ye alina obudde obw'okulabirira bindeeba ate kw'otadde n'abaana era nga si ye yeka munnange ne omukyala Suzan Makula tebinnaba kuggwa oluvannyuma lw'okuvaayo egyo n'agamba nti singa abantu bakkiriza ne bawa Bobi Wine akalulu n'abeera pulezidenti kitegeeza Uganda naye ebeera egenda fuuka ndowooza ekitagasa bannange abaana kye bamukoze era nga batandise dda okuggyawo obufaananyi bwonna nga we yali afaanana ng'akyakola mu kasino nga tannaba kujja wa pasita Bujingo ye bannange kye batamukozeemu kati maaso wano nina ataamusabula waliwo wano alina byamusabula katusooke tubirabe ate tweyongerere maama ng'ali afaanana bulala era ddala ssente ekiwusa omuntu kubanga Suzan wa kasino ne Suzan w'ennaku zino okukananira nti aha balina enjawulo nene nnyonnyo naye nga w'otuula n'owuliriza ebigambo Suzan Makula bye yayogedde ekyamazima birimu eggumba naye lwakuba munnange abantu tetwagala mazima. I don't know which type of a devil nowadays in Uganda. Simanyi sitano na bawa, awasitani mukazi, wasitano mwana simanyi. Aba ate guni ya mwanyi batawanyeko mutwe y'abantu. Ola wa Suzan Makula wa bawa, awali lilimu ya Baganda. The name for Baganda is very hard to me. Suzan Makula, mushara ya bolingo nangai. Uzunga ne maternity yo. Mukatuti. Kumasu ya indiga batula gwe boto ate gwe ofanana kajango umanyi kajango laba kwa masu ya Suzan Makula ofanana kajango Suzan Makula hola mpola mukazi gwe Suzan Makula, for you think God love you more than which type of power you have, Suzan Makula? Which type of power you have? You have no any power can stop God to do what God wants to do to his people. When God said yes, no one can say no. Who are you, Suzan Makula? Ozunga go mo wino, mkatale mo wino ono. Isitagana kwa kama ko ono chachi yachi. Mwaka meka chuno chachi. Ono katale wino, wana kasero. O wino na sina kasero wino. Suzan Makula, don't think you have more than abanywa jaga katunda batuna ko gwe ogoba ko tedi kubawe. That is the same God agenda kuyama ko banywa jaga ne bisiazi atule mu katebe kirira Uganda. Believe what God is going to do. Leadership come from God. Everything come from God. Suzan Makula. Everything comes from God, not from. There's no any human being have power here. Suzan Makula. Those who don't believe pastor, let them believe. Everything comes from God, not a human being. Suzan Makula. Ogenda kufuna. Ozunga ni maternity yo ono wavere. Awo nno bantu bange wetutuuse ono nno Joyce yazza amazeeko yasooka kuwalabula Calvin Kayanja n'amuvaako alina linnya lyamuwa n'addako full figure ate kati azzeeko Suzan Makula naye munange nze nsanyula asooka nakusaba nno ng'anaakusuuza naye nga wetuleera mu maaso wano nina ate eyeemulugunya eri omukyala Suzan Makula agamba munnange obanga obuliddwa ebyokwogera nga ku katuuti ng'oyigiriza endiga zammwe sirikako kumulamwa nego chana cha malaya kasoke tukuwe ebibyo tujja kuddayo kumulamwa yabange ye pastor walonda malaya mu kasino n'agitwala mu chachi efuuka ki ngo chana cha malaya lero wovudde wakanaga amagulu ga left ng'ogenze mu chachi kubuulira ku Kyagulayo right temubuulire ebyo mulina okubuulira ebyawandiikibwa byaggwayo Wibanga byaggoye mu galejo kyemuyita kikyakyawe mu kigalewo. Kwale kyalina kyaki eyo. Yafuuka disco, yafuuka lodge, buli kimu yafuuka. Tekyali kyaki. Tekyali nyumba ya Katonda mwenga yo mugiyita. Mugigalewo banga temukyalina byakubuulira. Nyini ayasamirira. Ozunze. Osibidde ku musajja w'abandi. Kwegamba wasalawo sikire nnyoko.
okaabya omukazi amazigo osibidde ku musajja w'abandi oli ku maziga ga mukazi kootudde naawe ovaayo ng'oyasaamirira abantu mazi. Lwaki temubuulira ebyo mulina kubuulira mu kyaki? Naawe okutta omuzindaalo obuulira endiga. Kwegamba ekyawandiikibwa kibadde Bobi Wine. Bane mulekerawo okwasamira omukulembeze w'abantu. Omusajja gwe muniko talina budde bwammwe. Munoonyeza bawe reply naye talibawa reply mazimmwe. Ffe nga ffe abantu tujja bawa reply naye yo omukulembeze talibawa reply yadde n'egyo. Yo muginoonyeza naye temuligifuna. Ffe tujja bawa ebyammwe naye yo omukulembeze talibawa budde. Obudde bwalina waabuteeka. Nemwe bufumbo bwalema talina budde bwayinza bbawa. Kati mwekakkanyeeko n'ekibbakyo. Suzan Makula ye munage ebintu byayogedde bimuviiriddemu akabasa. Omanyi mulimu okutandika ekintu ngulowooza kigenda kubeera kirungi naye ate maama nekikutabukira butabukizi kale bwe tuli bwe tweyongerayo ne Fifidaqueen naye munange akangudde ku ddoboozi eri gavumenti ye Uganda oluvannyuma lw'okwagala okuweerawo emmwanyi. Bannange kino ekintu mukiraba ng'ekitono naye ate nga kinene okubanga abantu abasinga bannange ffenna tubale tubeesingira ku mmwanyi. Kati gavumenti wegamba nti eziwera olwo ffe tugoyingewa era tukole ekiddala mbutuufu. Buno si bwe bubbi obugenda okweyoleka mu Uganda olutata. Kale Fifidaqueen muyina ngenda kubanga mubatuusaako era nze munzikirize ba mikwano mbasiibulire wano omukama abampeere kyonna kye musinga okwagala gwe wenna ayagala Suvi News Extra. BF Suma Habo Research Clinic. Waliwo ekigenda mu maaso mu parliamentary y'eggwanga lyaffe kiringa ng'ekyokusaaga naye nga lumbe olugendo tulya lutumalewo. Bwe bali bagenda okukola togikwatako byatandika ng'ebyokusaaga togikwatako yayisibwa abaalwanako baalwana the Bobbies and the crew nebasibwa. A lot of things happened but they put a statement. Bateekawo statement ne bagamba bakubagana na buno obusajja katubukube abavaamu n'enkwagulo ne bazivaamu nazo abaasibwa Bobbi baamusiba ne bamutuusa gye baamutuusa. But we thank God nti yamala n'avaayo naye yateekawo statement ne kuluye bali ku mmwanyi bagitandise bagijja mu mikono gyaffe bagitwala. Emmwanyi gye njogerako ye yaliisa bajjajja ne bajjajja ye yaweerera abaasoma ennyo be tulinako ewaffe mu bika eby'enjawulo. Abamu ye yawasa bamaama ne bataata ye yazimba yaleeta obugagga mu abo be tumanyi abatukwatako n'abatatukwatako ne mu byalo ebimu wenjogerera era ye kyayimirizaawo okusoma kw'abaana abamu n'okubeerawo kw'abantu abamu mu mbeera yayo eyo enaabuddwa tukyagiremeddeko okubanga tugikozesa. Emmwanyi nneeno wadde ng'eddoboozi lyabadde ligamba make sure those Bagandans don't get the numbers. Teriisa Baganda bokka, eriisa almost 70 or 80% of Ugandans regardless of your tribe. Emmwanyi eyo gyetwogerako essaawa eno emmwanyi egenda kukitwala nti eba egenze bwe batyo bwe baatandika abavubi. We just watched. We just looked on when everything was happening. Abavubi ne babajjako obuyinza. Ennyanja nedda mu mikono gy'ab'amagye. Ennyanja gyetwogerako kati omutakyasobola kuvubanga bwe yavubanga luli. Gy'owulira nti omuvubi omusirikale yamuddimye mu mazzi. Gy'owulira mbu omuvubi omusirikale yamukubye n'amuttira ku nnyanja amummye ssente. Naye nga nabo babeera banoonya kubeerawo. No one said a thing. No one did a thing. Gino emisango gy'okufa ku nnyanja gizenga gyolo n'obutambi ne butambulanga nga abasirikale bagoba abantu ne bagwa mu mazzi. They just look on ne babaleka ne bafa. Kati ekiyimbe kiyingidde sayidi y'emmwanyi. Ntwala omukisa guno okutegeeza mmwe ababaka ba palamenti abali mu palamenti y'eggwanga Uganda abasinga ku mwenna mwasomera ku mmwanyi ezo ze muyagala batwale ze muwoza make sure the Bagandans don't get the numbers. Wadde ng'omu yagambye ye mulunzi tukitegedde oli mulunzi mukama mwebaze mu department yammwe teyinza kukwatibwa kubanga abasinga mwenna mulunda. So you rather protect yours and sell what belongs to others. Naye njagala obajjukiza mu ababaka abali mu palamenti mwasomera ku mmwanyi
bakitamwe babeererawo ku mmwanyi bye muyina abeewammwe byabijja ku mmwanyi sina kindi bwe mwali munoonya obululu obwabaleeta mu paalamenti mwagaba bikolo bya mmwanyi mu bantu abo mwawuduwikinga ne babawo obuyinza ne mujja mubeerabirira mu paalamenti ne mubavaako ne mubaleka ku bikolo biri ebitaano 12 bye mwabawanga nga munoonya obululu njagala obategeeza abaganda bagamba ekiri atabaala naye asigadde ekakimunaayiza mwatunula ng'ebirala bigenda mu maaso temwalirekeredde mmwanyi eno kutwalibwa temwali kikoze temwalirese mmwanyi kuteekebwa mu mukono gwa muntu omu temwalirese mmwanyi kuba muntu kuba na copyright ku mmwanyi essaawa eno bayinza okuba babawaddeyo obusente nga bulijjo enkola ya paalamenti bwebeera babawa ssente ne muyisaawo ebyammwe essaawa eno ekintu eky'amaanyi kiri ku fulo ya paalamenti tetunnalaba wadde omubaka ayimirirako ku mmeeza akuba ku tteka waggulu because this is the right time if you ever had a time to fight for anything in this parliament this is another right time kubanga mwamisinga togikwatako abaagezaako okulwana baaleka statement eyaabwe nti tuli bajjukira eno yessaawa mwe ababaka abagamba naddala nti muva mu Buganda kati ate kino kibakwatireko ddala lwa nsonga muteekeddwako omumwa ku making sure that you don't even get the numbers mu butono bwammwe mu butono bwa numbers ze mulina mubeeko kye mukola because you can do something kale tusigaze ku record nti abasajja n'abakazi abo bagamba nti nedda muve kujja ku TikTok kujja kwogera bitakwatagana bintu bitalina makulu ng'ate mulaga nti mwasoma naye nga mulinga abatategeererako ddala muve mu propaganda wa TikTok unless nga mutugamba muleese propaganda wammwe ffenna abantu tudaivatinga amaanyi tugazze kuggwa atunulanga katemba ng'emmwanyi eri biru bagiyisaawo unless that is your aim unless you are paid to come and do that then keep being here and making noise reason like a layman naye nga abantu bakulonda ne bakusindika mu parliament kugenda kubaako byoteesa and what we are talking about here is about Buganda and Uganda and you're a Muganda kubanga bwe mbagambye nti emmwanyi teriko zone eriisizza bangi ng'oggyeko areas ezitalina mazzi eziri mu ngeri y'oddungudungu emmwanyi eri buli wamu so if someone wakes up in the morning n'agamba make sure those Bagandas don't get the numbers kitegeeza fe fear yaabwe then bring up the fear yamaze okukitulaga speaker wa parliament nti fe ekirooto kyabwe ekyentiisa banyabo ne bassebo betwalonda yesaawa muleete okutya muleete ekirooto kye kyentiisa parliament kyetya okuva mu Baganda muve ku TikTok muve ku Facebook lives mufune ba PR because whenever you come on TikTok you're just messing everything up and we are even doubting your books eno yesaawa mwejjeko simanya mpagira red mwejjeko simanya mpagira yellow mwejjeko simanya mpagira green blue na colors endala zonna bannange kino kitukwatako fenna muve mu palapase muteeke statement we want you people to put up a statement muve mu byokuwoza nti nno ffe ng'Abaganda tugambye batusosola we all know that but according to the statement from the Speaker of Parliament who is supposed to be neutral taking sides to make sure nti ene mmwanyi etuva mu ngalo nga yalowooza agenda kulumya Baganda kumba agenda kulumizaamu n'abantu abalala muzuukuke put up a statement if it means fighting on that floor do it if it means going into that parliament make noise nga teri n'omu ayogera make sure that bill is not passed kale president ali passing ye ng'omuntu naye nga mu nyumba yammwe muligobyemu kubanga ye munanga alina obuyinza alina nnyinizi naye temukkiriza
wadde abatusinga numbers nga omukyala bwe yayogedde temubawa right e participating. Don't give them a chance to participate. Make noise in that house. Mukube entebe ezo, mukufuwe wiso, buli we baleeta bbiiru eyo temugikiriza. Mukube enduulu, buli we baleeta bbiiru eyo. Mulekaane muyina amaloboozi, buli we baleeta bbiiru eyo. Egende kale eyitire mu State House nga teyise mu Parliament. Kino Madam Speaker tekigenda kulumya Baganda bokka nga ggwe bw'okirowooza. Abantu bangi basomedde ku mmwanyi. Amawanga mangi galimye mmwanyi. It is not about Baganda. Mbajjukiza mwenna abali mu Parliament. Be mwalonda abali mu byalo basurvivinga lwakamwanyi ako wadde nga kaanaabuulwa n'abuulwa. Kwe bakyasurvivingidde. Okuweerera abaana baabwe. Okwebeezaawo. Okusasula bbiiru z'amalwaliro n'amasomero eziri waggulu. Essaawa eno omukyalo oyo gy'ayagala emmwanyi etwalibwe. Mugende mukole statement. Bali busy bawoza Bagandas don't get number. Baganda member of parliament bali mu katemba. Bali ku TikTok. They are becoming TikTokers. Bali ku Facebook. Bali mu lives. Mu kifo ky'okugenda bakole statement mu parliament eyo. Temukkirize eyo bbiiru kuyitira mu parliament. Bagiyisize mu State House. Muve ku mwanyi. Muve ku mwanyi. Yes, Speaker, Abaganda baakukola ki? Baakukola ki bannange? Bagobe mu parliament lumu tubagalamu, kyonna tukimale. Tunayogera obulungi bwe obulungi tunaabujjawa buli ddakiika. Banaye temututama. Nze musawo Namaganda Sylvia era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole kibayita Bright Future Superior Unique Manufacturers ebirungi. Kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural. Alina osteoporosis, alina rheumatoid arthritis, alina ebirwadde biri mutawaana bya joints, omugongo, afunye accident, bannange byose by'enjawulo. Kaddio kitegeeza omutima, fasitula kitegeeza. Era olina omuntu takyajjukira eby'avudde oluusi yeerabirayo, alina Alzheimer's, memory loss, olina omwana takola bulungi mu kiraasi, bannange omuliza akyankalana, eddagala likola bulungi ku baana. Tulina mu katinga kano tubayita prostate relax. Kano akadagala kayamba abaana okutangira prostate cancer, kabayamba alina prostate enlargement. Bannange olina kansa atandiikiriza ali mu stage esookola ey'okubiri. Mugambe oba sisitawo oba bradawo oba mukwano mugambe ajja kusangala kano tagenda kuddamu kulowooza ku ebirwadde. Enkwaso ze tezimala kamuyamba okuyingiza enkwaso ze n'okukyawo. Bannange tulina expowerman bw'aba nga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okwikuriza enkwaso ze afuna premature ejaculation bw'aba tuse mu kisaawa amala mangu kano kandida oba any harmful bacterias